Hallelujah. Kubira katonda mu ngalo ez'amaanyi. Kubira katonda mu ngalo ez'amaanyi. Let's give God a mighty hand. Hallelujah. Gamba Mukama. Mukama. Gw'osobola. Gw'osobola. Okola. Omuntu yenna ky'atasobola kola. Mukama wange. Ye gw'osobola okwogera. Omuntu ky'atasobola kwogera. Tukubire katonda asobola byonna. Tumukubire mu ngalo n'akalulu tumukubire mu ngalo. Hallelujah. Amen. Our God is able. Katonda waffe asobola. Our God is able. Katonda waffe asobola. Hallelujah. Tutuleko wansi mu kubeerawo kwa Mukama. Let's be seated in the presence of the Lord. In Jesus' name. Mu linnya erya Yesu. Hallelujah. Amiina. Twatandise Deka Power. We've already started Deka Power Ennaku z'omwezi nga 16 on the 16th of September. bameka babadde bajja. How many people have been coming? Tuweereddwa nnyo omukisa We've been greatly blessed mu wiiki ewedde in the past week nga tujja mu Deka Power. as we've been coming to Deka Power. Tujja ku makya saa 12 We come in the morning at 6 a.m. ne tujja ku lunch time We come at lunchtime. ne tujja n'akawungeezi You also come in the evening, mu evening services. the evening services. Deka Power kitegeeza Deka Power means nti twegatta abantu. we join Tusobola okwegatta abantu 2, or 2 people, tusobola okwegatta abantu 3, maybe 3 people, sometimes ekkanisa yonna at times the entire church. tusobola okusalaawo ne tusabira omuntu omu. We can choose to pray for one person. Deka Power eno yatandika mu 2006 Deka Power began in 2006 okutuukira ddala mu 2019. up to 2019. Omusumba Mutebi yafuna okwolesebwa. Pastor Mtebi got a vision. Mukama n'amugamba nti wabeerengawo okusaba The Lord told them that there should be prayers abantu nga basabirigana. where people come and pray for each other. Tulabye Mukama abantu balina obujulizi We've heard people having testimonies okuviira ddala ku Monday right from Monday okutuukira ddala ku Friday. up to Friday. Abantu babadde bawa obujulizi People have been testifying olw'ebyo Mukama bye yabakolera mu Deka Powers. of what the Lord has done them through Deka Power Deka Power eyayita emyaka gyonna. in the past years. N'olwaleero Katonda era akyakola. And even today, God is still working. Waliwo amafuta, There is an anointing. waliwo ekisa Katonda kyassa. There is a grace that God releases Abantu 2 when 2 people oba 3 or 3 people, nga twegasse wamu when we join together ne tukkiriza ku nsonga eyo and we agree upon an issue ne tugisabira. and we pray for it. Era tukirabye nga kikola mu linnya lya We've Yesu. seen it working in the name of Bangi Jesus. bawadde bujulizi. Many people have given testimonies. Katonda wa Ibulayimu, God of Abraham, Katonda wa Isaaka, God of Isaac, Katonda wa Miracle God Center. of Miracle Center. Tugenda okuwulira ekigambo We're kyo. going to listen to your word. Leka kikole ng'eddagala, Let it work like medicine. kikole ng'omuliro, Let it work like fire. kikole nga olwazi Let it work like a rock mu bulamu bwaffe in our lives nga tukiwulira olwaleero. as we listen to it today. Kibeere kya mukisa ffe abagenda okukiwulira Let it be a blessing unto us naffe for abagenda hearing okukiweereza. and we are ministering. Tukoola ekisa kyo, We call upon your grace. tukoola amafuta We go call upon your mu anointing linnya lya in Yesu. the name of Buli Jesus. kinnoomu n'akubira Katonda mu ngalo And all of ez'amaanyi. us give God Yaniriza ekigambo nga bw'okuba mu welcome the ngalo. word of God as you clap your hands. Yaniriza ekigambo nga bw'okikubira mu ngalo. Welcome the word of God as you clap your hands. Haleluya. Amen. Abatukuvu ba Mukama ne beetulirako And the wansi. saints take their seats. In Jesus' name. Mu linnya erya Yesu. Amina. Amina. Ffe mu Miracle Center Here at Miracle Center n'abaweereza and the ministers, twasalawo we decided okutambulira mu bunnabbi obuli mu Uganda. to move in the prophecy that is in Uganda. Obunnabbi bwe tulimu The prophecy we are in, bugamba nti it says ti Katonda asumulula Uganda oba asumulula Africa. God is delivering Uganda, He's delivering Era Africa. tubadde tukitambuliramu We've been moving in it okumala ennaku 9. for 90 days. Na buno obunnabbi bukyagenda mu maaso. This prophecy is moving on. Abanakkiriza Those people that shall believe it ne bayingira mu bunnabbi obwo, and they enter into this prophecy, obunnabbi obwo bugenda kukukolera. this prophecy shall work for you. Gamba bugenda kunkolera. It shall work for me.
tubadde wano ng'omusumba Mutebi ayogera ku let my people go. We've been here while Pastor Mutebi has been talking about ate nga ne Lubaga Miracle Center nabo kye baliko. And even at Miracle Center Lubaga they are doing the n'abantu same. bonna ne mu Amerika nga bagamba nti Mukama akyalidde Africa. Even in America, all over the world, people are saying that God has visited Africa. Twali ku Miracle Center. We're at Miracle Center. It was Thursday. Lwali lwakuna. Ne wajja omusajja. There came a man ali mu ministry ya Benin. who is in Benin Ministries. N'amugamba nti Mukama yamutumye. He said that the Lord sent him ajje mu Uganda. to come to Uganda. Agambe abantu ba Uganda. To tell the Ugandans nti tebakyakolera mu double anointing that they are no longer operating in a double anointing. naye bagenda kukolera mu triple anointing. But they will be operating in a triple anointing. Ngambye we are going to operate in a triple anointing. Tugenda kubeera nga tutambira amafuta ag'emirundi Yomugamba esatu. tugenda kukolera mu mafuta ag'emirundi esatu. We shall be operating in a triple Abagaagala ne anointing. bakubira Katonda mu Those of ngalo you who love ez'amaanyi. it, give God a mighty hand. Hallelujah. Amen. Olwaleero twagala okwogera ku namba 3. Today we'd like to talk about the number 3. Twagala okwogera ku mulundi We'd ogwokusatu. like to talk about the third time. Kubanga tuli mu bunnabbi Because we're in a prophecy obwa triple anointing. oba amafuta ag'emirundi esatu. Tuli mu bunnabbi We are in a prophecy obwa 3 anointing. oba amafuta ag'emirundi esatu. Abakitegedde ne bakubira Katonda mu Those ngalo of you who have ez'amaanyi. understood it, you give God a mighty hand clap. Kawukikulikayo naye wali ogenze mu Amerika. Wagenda n'abasumba wakomyewo. Kawuki naye tumukubireko mu ngalo ez'amaanyi. Amina. Eyo yonna gy'abadde. Mukama waffe yeebazibwe. Praise the Olwaleero Lord. tugenda kwogera ku namba 3. Today we are talking about the number 3. Kiki ekibaawo What happens ku mulundi ogwokusatu? on the third time? Kiki ekyaliwo What happened ku mulundi on ogwokusatu? the third time? Mu Bayibuli wano In the Bible. kye tugenda okwogera. It's what we are going to talk Gamba about. kuliranye olwaleero Tell your neighbor that today ogenda kuwulira you're going to hear amaanyi. Mugambe the power. mugambe tuli mu Tell your Dega Power. neighbor Gamba olwaleero today ogenda kuwulira you're going to hear amaanyi the power agali emabega that is behind wa namba 3. the number 3. Kubanga tuli mu bunnabbi Because we're in a prophecy obwa namba 3. of number 3. Abakyagala bakikubireko mu ngalo Those of you who ez'amaanyi. love it, you give it a mighty hand clap. Hallelujah. Amen. Omusumba Mutebi yagamba Pastor Mutebi said mukama we Pastor Robert Kayanja kyakola his master Pastor Mutebi, naffe kye tukola. what he does we also do. Kubanga amafuta gakulukuta. Because the anointing flows. N'olwaleero weegali Even olwaleero. today it is here. Abagaagala bagaanirize bagambe nga For those of twala. you who desire it, will come and say, I take Bameka it. abaagala amafuta nga How many nze? people love the anointing like me? Amafuta ge gakola enjawulo. It's the anointing that makes a difference. Amafuta ge gasumulula. It's the anointing that sets free. Amafuta ge gakyusa. It's the anointing that transforms. Amafuta ge gawa It's omukisa. the anointing that blesses. Ngambye amafuta ge gakola enjawulo. It is the anointing that makes a Ate difference. tuli mu triple anointing. We're in the triple anointing. We are no longer operating in a double anointing. Tetukyali mafuta ga The migabo ebiri. prophecy has come. We are operating in a triple anointing. Obunabbi bwajja tutambira amafuta g'emigabo esatu. Hallelujah. Amiina. Katutandikire mu Luka. Let's begin from Luke. Luke chapter 1. Essula esooka In Jesus' name. mu linnya erya Yesu. Luke chapter 1 and verse 40. Luka essula esooka olunyiri 40. Katusomewo kyekyaliwo ku lunaku olwokusatu. Let's see what happened on the third day. In Jesus' name. Mu linnya erya Yesu. Hallelujah. Amiina. Tugenda awalala. Luke 40:45. Bayibuli egamba nti Mukama waffe Yesu The Bible says that our Lord Jesus, n'abula ku maama Joseph and Mary. N'ababulako he disappeared from the father and mother ku lunaku olwokusatu. on the third day. Ne bamusanga mu yeekaalu. And he was found in the temple. In Jesus' name. Mu linnya erya Yesu. Hallelujah. Tugende mu Esther chapter 5. Esther essula y'okutaano. Tusoke mu Esther chapter 5. Esther essula yakutaano. Esther chapter 5. Esther essula yakutaano. Bwe tuba tusooka twogera ku namba 3.
We are talking about number 3. Esther chapter 5. Eseza essula y'okutaano. Katusome. On the third day of the fast, Esther put on her royal robes and entered the inner court of the palace, just across from the king's hall. The king was sitting on his royal throne, facing the entrance. Verse 2. When he saw Queen Esther standing there in the inner court, he welcomed her and held out the gold scepter to her. So Esther approached and touched the end of the scepter. Then the king asked her, "What do you want, Queen Esther? What is your request? I will give it to you, even if it is half the kingdom." And Esther replied, "If it pleases the king, let the king and Haman come today to a banquet I have prepared for the king." Mukama waffe yeebazibwe. Tuddeyo ku lunyiriri olusooka. Let's go back to verse 1. Twogera ku Katonda wa namba 3. We are talking about the God of number 3. Kiki ekibeerawo ku mulundi ogwokusatu? What happens on the third time? Kiki ekyabeerawo ku mulundi ogwokusatu? What happened on the third time? Kiki Katonda kyakola ku mulundi ogwokusatu? What does God do on the third Bayibuli time? egambye The Bible says nti ku lunaku olwokusatu. on the third day. Gamba ku lunaku olwokusatu. Say on the third day. Kitegeeza waaliwo olunaku olwasooka, It means there was a first day ne wabeerawo olwokubiri, and there was a second naye day. olunaku But olwokusatu on the third day, Bayibuli egamba nti Esther the Bible says that Esther, n'ayambala ebyambalo bye, he put on his robes. n'ayambala ebyambalo bye bulungi He nnyo, put on his robes properly agenda asisinkane kabaka, to go and meet the king. asisinkane kabaka. To go and meet the king. Bayibuli egamba The Bible nti says kabaka bwe yamulaba when the king saw her, n'amuwerokaminga, he welcomed her. n'amugamba Queen Esther, He told him, Queen Esther, oyagala kiki? what do you want? Oyagala nkukolere What do you ki? want me to do for you? Oyagala nkuwe ki? What do you want me to give you? Esther n'amugamba, And Esther told him, oba nga nsimye mu maaso go ayi kabaka, if I'm favored before you, O king, oba kikusanyusa ayi kabaka, if it pleases you, O king, njagala mujje ku mbaga I yange would like you to come to my gye banquet mbategekedde gwe ne Hamani. that I prepared for you and Haman. Eyo tetujja We kgendayo, won't go naye there. olwaleero But today, tuzze kwogera ku Katonda akolera mu namba 3. we've come to talk about the God who works in number Gamba 3. Katonda wa namba 3, The God of number 3. Katonda eyakyalidde Uganda The God that has visited Uganda n'amafuta ag'emirundi 3. with a trip anointing Oyo gwe tuzze okwogerako is the olwaleero. one we are talking about today. Bassebo ne bannyabo, Ladies and gentlemen, ku lunaku on olwokusatu the third day, Esther n'ayimuka. Esther rose up. Tekyali tekikkirizibwa It wasn't acceptable Queen ogenda mu maaso ga kabaka for the queen to go before the king nga takuyise, without being called. naye olunaku olwokusatu But on the third day, bwe lumala ne lutuuka, when it reaches, ŋŋambye olunaku olwokusatu I've said on the third bwe day, lumala ne lutuuka, when it reaches, lusazaamu n'amateeka it even gonna. nullifies all the Kubira decrees. Katonda mu ngalo Let's give ez'amaanyi, God a mighty hand kubira clap. Katonda mu ngalo Let's give ez'amaanyi. God a mighty hand clap. Buli tteeka lyonna Every decree obwakabaka bw'Ebuperusi in the kingdom of bwe Persia bwali butegeseewo, that had been put in ne place, kabaka n'amateeka gonna and all the decrees of the ge king yali yawandiika, written by the king, olunaku olwokusatu on the third day, bwe lwatuuka, when it reached, amateeka gonna all the laws nga tegakyalina maanyi. were powerless. ŋŋambye amateeka gonna All the laws nga tegakyalina maanyi. were powerless. Buli tteeka lyonna, Every law, buli tteeka lyonna every law, na buli kiwandiiko kyonna every decree Sitaani kye yawandiika that Satan wrote ku mulundi on ogwokusatu, the third time, ŋŋambye mu mafuta I ag'okusatu said in the trip ge anointing tulimu that we are mu in, bunnabbi obw'emirundi 3, in the trip buli anointing kiwandiiko prophecy, kyonna tekigenda kutuukirira. every decree shall be Kubira Katonda mu ngalo nullified. Let's give ez'amaanyi. God a mighty hand Kubira clap. Katonda mu ngalo Let's give ez'amaanyi. God a mighty hand clap. On the third day Ku lunaku olwokusatu of the fast,
olw'okusiiba Esther put on her royal robes Esa n'ayambala engoye ze ez'ekikungu and entered in the inner court of the palace. n'ayingira mu luggya olw'omunda mu Gamba lubiri. Esther. Esther, Ku lunaku olwokusatu Esther akola ki? what does she do on the third day? N'ayambala She put on ebya queen. her royal robes. N'ayambala engoye za queen. She put on her royal robes Mbu n'ayingira and she entered mu lubiri. in the palace. Bassebo ne bannyabo, Ladies and gentlemen, tuzze obazzaamu amaanyi we've come to encourage mu you mafuta ga triple anointing. under the trip anointing. Olina w'ogenda okuyingira There is w'otoyingirangako. a place you're about to enter, a place you've never Kubira been to. Katonda mu ngalo Let's give ez'amaanyi. God a mighty hand Kubira clap. Katonda mu ngalo Let's ez'amaanyi. give God a mighty hand clap. Lwaki teyayingira ku lusooka? Why didn't she enter on the Lwaki second day? teyayingira ku lwokubiri? Why didn't she enter on the Lwaki second day? ayingira ku Why lwokusatu? does she enter on the third Ngambye day? olina gy'ogenda I've okuyingira said there is a place you're mu entering season eno, in this season, mu bunnabbi buno, in this prophecy, mu in mafuta ga triple the anointing. triple anointing. Tulina we tugenda okuyingira, There is a place we we are entering. tutayingirangako. Place we've Kubira never Katonda mu ngalo entered. Let's give ez'amaanyi. God a mighty hand Kubira clap. Katonda mu ngalo Let's give God a mighty ez'amaanyi. hand clap. Mulabye omusumba Mutebi, You've seen Pastor Mutebi. ekyo ekifo ky'abaddemu The place he has been in. takiyingirangamu, He had never been there. tatuukangawo. He had never reached there. Naye amafuta But the anointing, aga triple anointing, the triple the anointing, triple anointing the triple anointing, has made him to gamusobozesa enter where I have never been entered before. okuyingira Kubira gy'atayingirangako. Katonda mu ngalo Let's give ez'amaanyi. God a mighty hand clap. Abakitegeera tukubire Katonda mu For ngalo those of you who have ez'amaanyi. understood it, give God a hand Gamba clap. nyingira I'm entering we where siyingirangako. you have never been. Ndagule Should I ogenda prophesy? kuyingira You're going to mu enter offices zotoyingirangamu. the offices you've never entered. Ngambye ogenda kuyingira I've said you're going to mu enter bifo by'otoyingirangamu. places you've never been. Ngambye ogenda I've kuyingira said you're going to enter awatayilingikika. where it is not easy to enter. Oyoyoyoyoyo tumukubire mu ngalo ez'amaanyi. Let's give God a mighty hand clap. Akijjayo bulungi. Amina. Ogenda kuyingira You're going to enter awantu awazibu okuyingira a place that is not easy to enter. on the third Ku lunaku day. olwokusatu. Bassebo ne bannyabo tuli mu third day. Ladies and gentlemen, we're in the third day. Uganda tuli on the third day. Uganda tuli mu lunaku olwokusatu. Tuli mu lunaku lwakusatu. We are in the third day. Gamba akuliraanye nze ndi mu lunaku Tell your lwakusatu. neighbor I'm in the third day. Nze ndi mu lunaku lwakusatu. I'm in the third day. Uganda, Uganda, Africa, Africa. we are on the third Tuli mu lunaku day. olwokusatu. Kubira Katonda mu ngalo akitegeera. Give God a mighty hand clap. Naawe atakitegeera tokuba. Naye abategeera For obunnabbi those of you who understand prophecy n'abategeera sizoni gye and who tulimu, understand the season we are in, tuli mu lunaku lwakusatu. we are in the third day. Esther Esther, wayingira where he enters mu lubiri in the palace, nga tasaanidde kuyingirayo, where she wasn't worthy to nga enter. tebamuyise, She wasn't appointed to naye enter. olw'okuba yali ku lunaku lwe olwokusatu But because she was in the third day, yasobola okuyingira. she was able to enter. Yasobola She okuyingira. was able to enter. Na bano bannaddiini b'e Bugonga, ngambye yasobola She was able to enter. ngambye yasobola I've okuyingira. said she was able to enter. Gamba ngenda kuyingira. I'm going to enter. Genda kuyingira obuweereza I'm going to enter ministry bw'otoyingirangamuko. that you've never entered. Ogenda kuyingira ekifo You're going to enter into a place that kyotoyingirangamuko. you've never been. Baalinga wana abasajja ba Katonda. Baalinga wana abasajja ba Katonda. Pardon? Baalinga wana abasajja ba They were like Katonda these men of God. nga batulagulako They were prophesying nga upon bagamba us. mugenda kuyingira They used to say you're going to bwe enter mutayingirangako. places you've never been. Munaayingira mu kifo You enter place nga tosaanidde where you kiyingiramu. don't qualify to Naye enter. ekyo tukirabye mu bulamu We've bwaffe. seen it happen in our lives. Tuyingira mu State House, We enter State House. tuyingira mu bifo We eby'amaanyi, enter powerful tuyingira places. abalala we batasobola We enter kuyingira. places where other people cannot enter. Nkugambye oli on your third day. I've told you oli mu lunaku lwo lwokusatu.
akyagala wuubira katonda ogambe If you love mukama it, wave to the Lord and say, Lord, nnyingidde mu lunaku lwange I've olwokusatu entered my third day. tuli mu mafuta ag'emirundi esatu We're in the trip anointing. mukama nnyamba Lord, help me nange gangweko that it may fall upon me. in Jesus' Mu linnya name lya Yesu. kubira omwoyo omutukuvu mu ngalo Let's clap ez'amaanyi for the Holy kubira Spirit. omwoyo omutukuvu mu ngalo Let's give the Holy ez'amaanyi Spirit a mighty on clap. the third day Lunaku olwokusatu. hallelujah Amiina. gamba on the third Lunaku day olwokusatu. Esther ayingira wa Where does Esther mu enter? lubiri In the palace. yali tali supposed okuyingira mu lubiri She wasn't supposed to enter the palace kabaka nga tamuyise without the king calling her, nga tewaliwo bambowa basoose kugenda wa kabaka mutegeeza without the guards first informing the king. naye amafuta ag'emirundi esatu But the trip anointing, gamuggulirawo oluggi lw'omu paris it opened the door to the palace unto her, N'ayingira. and she entered watasobola kuyingira where she couldn't enter, amateeka gonna where all the ne laws gatasobola kukola could not basebo operate. ne bannyabo Ladies and gentlemen, miracle center Miracle Center, abaweereza ministers, abasajja ba katonda men of God, mukama alina the watuyingiza Lord is causing we us to tutalina enter suppose somewhere. tukuyingira Nga tateekeddwa kuyingirayo. kubira katonda mu ngalo Praise, ez'amaanyi amen. kubira katonda mu ngalo Let's give ez'amaanyi God a mighty hand clap. gamba nyingira I'm entering. nyingira oyingira ng'otudde You're Gamba entering while seated. nyingira. I'm entering. abaagala okuyingira yingira For those of you who want to enter, yogera enter. wewe oyagala okuyingira Specify where you want to yogera enter. wewe oyagala okuyingira Mention the place you want to yogera enter. wewe oyagala okuyingira Mention that place where you mu want to linnya lya enter. yesu In the name of we are Jesus. entering Tuyingira. we are entering Tuyingira. yingira Enter that place. in the name Mu of linnya Jesus lya Yesu. engalo nakalulu bya mukama Let's give God an applause. hallelujah Amen. on the third day Ku lunaku olwokusatu. on the third time Mu mulundi ogwokusatu. katonda alina kyakola God does something. gamba mukama nange kinkolere Say, Lord, do it to me nga also. bwe wakikoledde uganda As you've done it to Uganda. n'ogamba uganda And you said Uganda, africa Africa, mugenda you're kutambulira going to mu operate mafuta ag'emirundi esatu the trip anointing. haleluya mu Amen. maanyi ag'emirundi esatu In the triple portion mu maanyi power. ag'omwoyo mutukuvu emirundi esatu In the triple anointing of the Holy more Ghost. than before Okusinga bwe in kyaliwo. Jesus name Mu linnya lya twogera Yesu. ku namba 2 twogera ku namba 3 We are talking about number 3. kiki ekiri emabega wa namba 3 What is behind the number 3? maanyi kyagali emabega wa namba 3 What is the power that is ekyo behind kye the number twogerako 3? olwaleero mu linnya That's lya what we're yesu talking about today in the name of Jesus. haleluya luke Amen. chapter 2 Luke essula ya 2. tutandikire ku 45 Ana mu 5 olunyiriri. okay 43 to understand the Ana mu message better 3. 43 luke chapter 2 Luka essula ya 2. and verse 43 Ana mu 3 olunyiriri. 42 Ana mu 2. tusome and when he was 12 years old bane tusome screen yaffe gye twagula Let's read together. wadde mukyala kanje agamba nti sente tezaggwayo naye tusomeko ezo ze twasasulako hallelujah when Jesus was 12 years old they attended the festival as usual verse 43 after celebration was over they started home to Nazareth but Jesus stayed behind in Jerusalem. His parents didn't miss him at first because they assumed he was among the other travelers. But when he didn't show up that evening, they started looking for him among their relatives and friends. When they couldn't find him, they went back to Jerusalem to search for him there. Verse 46. 3 days later, they finally discovered him in the temple, sitting among the religious teachers, listening to them and asking questions. Mwasoma Bible.
mukama waffe yeebazibwe. Praise the Lord. bayibuli The egambye Bible said nti mukama waffe yesu our Lord Jesus ng'alina emyaka 12 at the age of buli 12, omugamba at the 12 age of 12, ng'alina abazadde be he was with his parents. nga batambula, They were moving. naye bayibuli egamba But the Bible says yesu n'abeerako we yasigala. Jesus remained somewhere. Akabaate ne kajja, gamba akabaate ne kajja. Trouble arose. Trouble. Kabaate. Gamba akabaate ne And kajja trouble arose eri Mariyamu unto Mary ne Joseph. and unto Joseph. Mu ne banoonya And they omwana searched for a child. nga tebamulaba. They couldn't find him. Abazadde mukimanyi. You know, parents, you understand Omwana yali that. akubuzeeko. Have you ever lost a child? Bameka abaali babuliddwako omwana How many people have you ever lost a child? ate oluvannyuma n'omulaba. And later on you find that child. Olowooza ebirowoozo bingi nnyo. You think a lot of things. Ekisooka mu mayindi oba ogamba kati afudde. What crosses your mind first, you think that he's Ate dead. bw'ebeera situation eno manya Maybe- mu mbeera eno gye tulimu mu Uganda If it is in the current situation in Uganda, ogamba ndowooza kati bamututte ku musaddaaka. maybe you say that child has been taken Bayibuli for egamba sacrifice. Mariyaamu The Bible says that Mary ne Yosefu and Joseph, ne banoonya omwana they searched Yesu for a child, Jesus. nga tebamulaba. They couldn't find him. Gamba nga They tebamulaba. couldn't find him. Buli omukola bw'oti nga They tebamulaba. couldn't find him. Omwana nga They tebamulaba. couldn't see the child. Jjukira mwana wa bunnabbi, Remember, he's a prophetic child. mwana wa kyamagero. He's a miracle child. Mariyamu n'agamba omwana And simulaba. Mary said, I'm not seeing the child. Ebyenda ne bitandika okutokota ebya Mariyamu. And she felt fire in her intestines. N'atandika okuwulira ebisa She felt, kubanga talaba mwana. because she wasn't seeing the child. Bayibuli egamba olwasooka The Bible one day says, olusooka Onaku nga tebamulaba. they couldn't see him. On Olwokubiri the second day, nga tebamulaba. they couldn't see him. Bayibuli The egamba Bible ne says bagendako mu relatives they went among their and relatives their friends n'emikwano gyabwe looking for the nga child. banoonya omwana, Naye nga taliiyo. but they couldn't find him. Gamba nga He wasn't taliiyo. there. Yesu nga takola ki? He wasn't there. Nga He taliiyo. wasn't there. Ne balinnya eno They climbed, ne bakka they ne descended, bagendako ewa ssenga they went to the auntie's omwana nga place. taliiyo. The child wasn't ne there. bagendako ekiboga They went to Chiboga. omwana taliiyo. The child wasn't there. Mariyamu n'ajjukira ninayo mukwano gwange And Mary remembered, I have a friend bwe bayita Nakatanza called Nakatanza. oba omwana wange ali eyo. Maybe my child is nayo there. n'agendayo nga She also taliiyo. went to that place. He Naye wasn't there. bassebo ne But bannyabo ladies and gentlemen, bayibuli egamba the Bible says nti ku lunaku on olwokusatu the third day, maama bayibuli egambye ku lunaku olwokusatu the Bible said that on the third day, omwana baamusanga, they discovered the child. omwana baamuzuula They discovered the child ng'ali mu yeekaalu atudde. seated in the temple. Bassebo ne bannyabo, Ladies and gentlemen, on the third day, lunaku olwokusatu, on the third lunaku day, olwokusatu, you are going to find whatever you want to find. ogenda kuzuula buli kyonna kyeyagala okuzuula. Olunaku olwokusatu On the third day, mu mafuta ag'okusatu in the trip waliwo anointing, bye tugenda okuzuula. there are things we're going to discover. Byonna bye baatukweka, Whatever was hidden from us, byonna ebyekweka, whatever has been hidden, byonna ebyabula, whatever got lost, tugenda bizuula mu we're going to mafuta discover ag'okusatu. it in the trip Tubira anointing. Katonda mu ngalo Let's give ez'amaanyi God a mighty atutegedde. clap. Haleluya. Amen. Omwana baamuzuula ku lunaku lwakumeka? On which day they discover the child? On the third Ku day. lunaku olwokusatu. Ku lunaku olwokusatu On the third day, tuli mu mafuta ga mirundi esatu. we're in the trip anointing. Tuli mu maanyi Katonda we yasse mu Uganda ng'agenda kukola emirundi esatu. We're in the power where God is operating in a trip Tuli mu anointing in bunnabbi Uganda. obw'emirundi esatu. We're in a prophets of a trip anointing. Kiki ekyabaawo ku lunaku olwokusatu? What happened on the third day? Omwana Yesu The child Jesus eyali who abuze was lost, nga talabikangako, he wasn't seen. ne bakaaba They cried. ne bamunoonya buli wantu wonna. They searched all over. Alabika ku lunaku lwakusatu. It's discovered on the third day. Gambye olunaku olwokusatu On the third day. tuli mu nnaku we are in the third day. Tuli mu lunaku olwokusatu. Tuli mu lunaku lwakusatu. We on the third day. Gamba ŋŋenda kulaba omwana wange. Ngenda kulaba omwana Buli wange. muntu alina omwana.
Each of us as a child. A car is your mwana. Motoka yo is your child. Ogenda kufuna emmotoka yo You're going to discover your car. gy'obadde onoonya That you've okumala been searching ekiseera. for a long time. Ŋŋambye ogenda kuzuula omulimu gwo. You're going to discover your job. Ŋŋambye ogenda kuzuula omulimu gwo. You're going to discover your job. Ŋŋambye ogenda kuzuula awali obugagga You're bwo. going to discover your wealth is. Omulundi On ogwokusatu the third time, abantu bazuula ebintu ebyabula. people discover things that had gotten Kubira lost. Katonda mu ngalo Let's give ez'amaanyi. God a mighty hand Kubira clap. Katonda mu ngalo Let's ez'amaanyi. give God a mighty hand Gamba clap. ŋŋenda kuzuula obuweereza I'm going to bwange. discover my ministry. Ŋŋenda kuzuula ekifo I'm going kyange. to discover my place. Abawulu ne bagamba ŋŋenda kuzuula omwami And the wange. singles say, I'm going to discover my husband. Bano beetunulako tuli mu bunnabbi. Gamba ŋŋenda kuzuula omwami I'm wange. going to discover my husband. Ŋŋenda kuzuula mukyala I'm going to wange. discover my wife. On the third day. Lunaku olwokusatu. Ku lunaku olw'okumeka? Olw'okusatu. On the third day. Amaka tusome tulabe. 3 days later, Ennaku ssatu nga ziyiseewo. they finally Ne bamala discovered him ne bamuzuula in the temple, mu yeekaalu sitting among the religious teachers, ng'atudde mu makati g'abayigiriza listening to bannaddiini them ng'abawuliriza and asking questions. era ng'ababuuza ebibuuzo. On what day? Ku lunaku lwakumeka? On what day, Ku Uganda? lunaku lwakumeka On what bannayuganda? day, Miracle Ku Center? lunaku olw'okumeka On Miracle what Center? day, Miracle Ku Center? lunaku olw'okumeka Miracle Center? We are on our third Tuli mu lunaku day. lwaffe olwokusatu. Njagala nkibayingize mu kitegeere. I like to put it in you. Tuli mu lunaku lwakusatu. We are in the third day. Tuli ku lunaku lwakumeka? Lwakusatu. We are in the third day. Tuli mu mafuta ga mirundi esatu. We are in the triple anointing. Tuli mu maanyi ga Katonda ag'emirundi We are in esatu. the triple power. Tuli mu maanyi ag'omwoyo mutukuvu ag'emirundi We are in the esatu. triple power of the Holy Tuli mu Ghost. maanyi ga mwoyo ga Yesu ag'emirundi We are in the esatu. triple power of Jesus. Katonda w'akolera by'abadde takolangako. Where God does things He has never Kubira done. Katonda mu ngalo ez'amaanyi. Let's give God a mighty hand Gamba clap. Say, Mukama, Lord, ndi mu lunaku lwange olw'okusatu. I'm on my third day. We are discovering. Tuli kuzuula. Tugenda kuzuula. We are Gamba discovering. kuliranye waliwo by'ogenda There are okuzuula. things you're going to discover. Ogenda n'okuzuula abadde akuloga. You're going to discover the person who has been Mugamba bewitching ogenda you. kuzuula. Oh, tell your neighbor you're going to Bameka discover. abaagala okuzuula. How many people would like to Bameka discover? abaagala babeereko bye yazuula. How many people would like to We discover are on something? our third day. Tuli mu lunaku lwaffe We are olwokusatu. going to discover. Tugenda kuzuula. Gamba nzuule. Abaagala okuzuula gamba ŋŋenda You kuzuula. want to discover? Say, I'm going to Oyagala discover. kuzuula ki? What do you want to discover? Oyagala kuzuula ki? What do you want to Tugenda discover? kuzuula obugagga. We are going to discover wealth. Ngambye tugenda kuzuula We are obugagga. going to discover wealth. Maama bano tebaagala bugagga. Mwami Makanga bano tebaagala bugagga naye ffe ne famire yaffe n'eya mwami Mutebi ffe twagala obugagga. I and my family we Tugenda love wealth. We kuzuula obugagga are we going to buli. discover wealth. We Ngambye tugenda kuzuula are obugagga we going to buli. discover where wealth is. Buli bugagga bwonna All wealth bwe baakweka that had been mu hidden bifo ebyekizikiza in dark ku places. lunaku On olwokusatu the third day, mu mafuta ag'emirundi in the esatu trip anointing, tugenda we buzuula. are going to discover it all. Bagagga bannange ne bakubira Katonda mu ngalo My foreign ez'amaanyi. people clap unto the Lord. Haleluya. Amen. Abamu bagamba kinaasoboka kitya? Somebody was saying, how will it be? Kinaabeerawo kitya? How will it happen? Ani yali amanyi nti Yesu balimusanga ku lunaku olwokusatu? We knew that Jesus would be discovered on the third Kubanga day. bali batambudde ennaku bbiri Because they had traveled for 2 days. nga n'okubivaako They babivuddeko. had even given up. Bagenze mu mikwano gyabwe. They've gone into their friends. Omwana taliiyo. The child wasn't there. Bagenzeko mu ŋŋanda They had zaabwe. gone among the Omwana relatives. taliiyo. The child wasn't Naye there. olunaku But on the olwokusatu. third day, On the third olunaku day. olwokusatu, Mwami Oneeni oli wa mukisa. Mr. Oneni, you're blessed. Kubanga ogenda kuwasiza mu third day. You're going to wed in the third day. Mukama akuwe ssente z'atawanga balala. May God give you money He has never given to other Eri people. embaga yo mu linnya lya And your Yesu. wedding in the name of Kubira Jesus. Katonda mu ngalo Let's give God ez'amaanyi. a mighty hand clap. Kubira Katonda mu ngalo Let's give God a ez'amaanyi. mighty hand clap. On the third day. Olunaku olwokusatu. Gamba Mukama lutuuke. Let it come forth, O Lord. Jackie. Katonda buli muntu alinayo olunaku olwokusatu. Naawe olinayo olunaku olwokusatu mu bulamu You bwo. also have a third day.
in your life. ziri ennaku endala zireke zigende, Forget about the past days. naye olinayo olunaku But olwokusatu you mu have a bulamu third bwo. day in your life. Buli muntu alinayo olunaku Every olwokusatu person has a third day mu bulamu bwe, in your life waazuulira ebitazuuka, where you discover what you've never waazuulira discovered. Where ebitalabikangako. you discover things you've never Kubira seen. Katonda mu ngalo Let's give ez'amaanyi. God a mighty hand clap. Kubira Katonda mu ngalo Let's ez'amaanyi. give God a mighty hand clap. On the third day, Ku lunaku olwokusatu, 3 days later, oluvannyuma lw'ennaku ssatu, they finally, ne bamala kama akuwa omukisa, third day, obeere Lunaku wakusatu mu olwokusatu. kibiina mu linnya lya Yesu. Amen. 3 days later, oluvannyuma lw'ennaku ssatu, they finally, ne bamala kwogere mu Luganda, finally, oluvannyuma. oluvannyuma 3 days later, oluvannyuma lw'ennaku ssatu, they finally oluvannyuma discovered him ne bamuzuula in the temple. mu yeekaalu. Finally, Oluvannyuma oluvannyuma. It is later. Finally, waliwo omuntu aga nti finally, oluvannyuma oba kalina baga nti bannaye, oluvannyuma omusajja n'ampita. Mu Luganda bwe batyo bakivunula bwe you batyo. may say finally and the man called me. Waliwo tuddeko wano nalinze omusajja Have you ever heard somebody saying that I waited n'embeera for mu the man? ofiisi ye I stayed in his office. n'alaba ono n'ono. He talked to several people, Oluvannyuma n'amala n'ampita. but finally he called me. Finally, Finally, they found a child in the temple, omwana ne bamuzuula mu yeekaalu sitting with the doctors, ng'atudde ne badokita, sitting with the religious teachers, ng'atudde n'abayigiriza bannaddiini, listening to them and asking questions. ng'abawuliriza era ng'ababuuza ebibuuzo. Oluvannyuma omwana ne bakola ki? Finally, Ne bamusanga. Basanga ani? they discovered who? Basanga ani? Whom did they discover? Basanga ani? Whom did they discover? Ky'ogenda okuzuula. What you are going to Ngambye discover. ky'ogenda okuzuula What you are going to discover. kigenda kubeera ky'amaanyi. It is going to be powerful. Ky'ogenda okuzuula What you are going to discover. tekigenda kubeera kya bulijjo. It's not going to be ordinary. Yesu si wa bulijjo. Jesus isn't ordinary. Yesu si muntu wa bulijjo. Jesus is not an ordinary person. Ky'ogenda okuzuula mukazi gwe, What you are going to discover, you ky'ogenda woman. okuzuula musajja What you gwe, are going to discover, si kya gentleman. bulijjo. It is not ordinary. Si kya bulijjo. It is not ordinary. Gamba ŋŋenda I'm kizuula. going to discover it. Haleluya. Amina. Ne bamusanga ng'atudde mu yeekaalu They discovered him seated in the ng'ayogera n'abantu abakulu, temple, talking with leaders, ng'ayogera ne badoctors, with doctors, ayogera n'aba religious leaders. religious leaders. Divine connections. Nga waliwo Ensinkano y'Obwakatonda. ensinkano y'Obwakatonda. Olunaku olwokusatu On the third day, nsaba Katonda, I pray that God, nsaba Katonda I pray that God akusisinkanya abantu b'otolabangako, may cause you to encounter akusisinkanya abantu ab'amaanyi. people you've never seen. Maama Powerful bano people. tebaagala, maama bano tebaagala. These people don't deserve Nsaba it. Katonda, I pray that God, nsaba I Katonda pray that God eyayisisinkanya. who caused, Omanyi Bayibuli anti wali tetusomewo nti Maliyamu ne Josefu in the Bible, we, ne basanga Mukama waffe Yesu. Jesus and Mary and Joseph found our Lord Naye Jesus. Mary But Mary ne Josefu and Joseph, bwe baayingira mu yeekaalu, when they entered the temple Yesu gye yali where Jesus was, ng'ayogera ne badoctors talking with the doctors ne ba religious and the leaders, religious leaders, Maliyamu Mary ne and Josefu Joseph, nabo baatuula they nabo, also sat nabo together ne with them. batandika okwogera They nabo, also began to speak nabo with ne them. babasisinkana. They also met them. Omulundi On ogwokusatu, the third day, ngambye omulundi I've ogwokusatu, said on the third day, ngambye olunaku I've said olwokusatu, on the third day, ngambye mu mafuta ag'emirundi I've esatu. said in a trip Nsaba anointing. Katonda akusisinkanya I pray ab'amaanyi. that God shall cause you to encounter Kubira Katonda mu ngalo powerful people. ez'amaanyi. Wabeerewo divine connection. Let there be a divine connection. Gamba divine connection. Ensinkano y'Obwakatonda. Basebo ne bannyabo, Ladies and gentlemen, tetuzze kubasendasenda we've not come to convince you. na kubagamba nti abo bwe batwe boogera, And then you say, as usual, they say like naye that. tuli mu mafuta ag'emirundi esatu. But in a trip anointing, Waliwo ebintu bye tubadde there tunoonya are things we've been searching for nga byagaana okulabika. and we had failed to get them. Waliwo ebintu bye tubadde tusabira There are things we've been praying nga for byagaana okutuukirira. and they're
failed to be abamu fulfilled. ne tuggwamu Some n'amaanyi of us have lost ne strength. tugamba ebyo tubireke, We say let's give up naye on those ekigambo things. kya But the Katonda word of God n'obunnabbi bwa and Katonda the prophets of bwe God, bumala ne bujja when it comes, bugenda kikola ekyo ky'obadde osabira. it is going to perform Kubira what you've been Katonda mu ngalo praying for. ez'amaanyi. Let's give God a mighty Olunaku clap. olw'emirundi esatu May lutuukirire. your third day come. Gamba ayi Oh Mukama, Lord, wakyalidde Uganda you visited Uganda n'amafuta with the anointing, ag'emirundi esatu, the trip anointing. buli ekyannema Whatever had failed n'ebimu me, nali mbivuddeko, some of things had given naye up. omulundi ogwokusatu But on the third time, Katonda wange, my God, Katonda wange my God, okinkolere. do it for me. Engalo nakalulu bya Mukama Let's abikola. give God an applause. Hallelujah. Amen. On the third day Olunaku olwokusatu, tugenda okulaba we see, ekirala ekyaliwo ku lunaku olwokusatu. we're going to see what happens on the third Twogera day. ku maanyi agali emabega w'amaanyi ag'okusatu. We're talking about the power that is behind on the number 3. In Jesus name. Mu linnya erya Mujjukira Yesu. twayogera ku Katonda wa namba 7. Do you remember when we were talking about the God of number 7? 77 n'etandika. And then 77 started. Twogera ku Katonda akolera mu namba 3. We are talking about the God who operates in the number Waliwo 3. kyagenda okukola. There is something he's going to do. Mukama waffe Yesu yazuukira ku lunaku lwakumeka? Our Lord Jesus resurrected on which day? Mukama waffe Yesu yazuukira ku lunaku On lwakumeka? which day did our Lord Jesus Christ resurrect? Abakitegeera twekubireko mu ngalo For those of you ez'amaanyi. understanding, let's give God Hallelujah. Amen. Bayibuli egamba etya? What does the Bible say? Nti at the age of 33 Ku myaka 32, Yesu Jesus, n'atandika he obuweereza. began ministry. Ku myaka 33, At the age 33, 3 and 3, Satu ne Satu, Mukama waffe Yesu our Lord Jesus, n'atandika he okuweereza began to mu minister maanyi, in the power, n'akola he ebyamagero performed miracles n'ebyewuunyisa. and amazing things. Bassebo ne bannyabo, Ladies and gentlemen, Mukama waffe Yesu our Lord Jesus, yaweereza ku nsi kuno he ministered on the earth emyaka esatu. for 3 years. Bameka abakimanyi? How many people you know that? Emyaka esatu. For 3 years. Esatu 3 mwe years. yakolera ebyamagero, He performed miracles. mwe yazibulira amaaso, He opened the abazibe eyes b'amaaso, of the blind. bwe yatambuliza abalema, He caused the lame to walk. bwe yazuukirira, He resurrected. bwe yakola buli kyamagero He did na all buli miracles, kyewuunyisa, all amazing things. buli ekijjudde mu Bayibuli muno. Whatever is full in the Mukama Bible, waffe Yesu yakikolera mu myaka emeka? our Lord Jesus did it in 3 Esatu. years. Bassebo ne bannyabo njagala mutegeere Ladies and gentlemen, I want to let you know siizoni gye tulimu, the season we are in n'amaanyi ge and tulimu, the power we are in n'ekisa kye and tulimu, the grace we are in n'obunnabbi obutambula mu and Uganda, the prophets moving all nti over Katonda Uganda. alina ky'akola. God is doing something. Hallelujah. Amina. On the third day, Olunaku olwokusatu, Hosea chapter 6. Koseya essula y'omukaaga. Kingi naatera okumala tofaayo, puresha zirabika zikuba kati. Hallelujah. Hosea chapter 6. Hosea chapter 6. Hosea. Hallelujah. Come, let us return to the Lord. He has torn us to pieces. Now he will heal us. He has injured us. Now he will bandage our wounds. In just a short time, he will restore us, that we may live in his presence. Kale tugendeko ku King James version ya Pastor Aaron Mtini. Tugendeko mu King James version. Okay. After 2 days, tutandikire ku number 1. Fe tuli ba Bible scholar. Tuli basomi ba Bible. Verse 1. Come, bana tusome fenna. Let's read together. Come, let us return unto the Lord. For he has torn and he will heal us. He has smitten and he will bind us up. Verse 2. After 2 days will he revive us in the third day
He will raise us up and we shall live in his sight. Mukama waffe yeebazibwe. Praise the Lord. On the third day he will do what? Olunaku lwokusatu ajja kukola atya? Nze ticha kansiimwe. On the third day he will do what? Olunaku lwokusatu ajja kukola atya? Nze musomesa kansiimye. Rainbow. Beebase. Bayibuli egambye. The Bible said, Tudde eri Mukama. let's return unto the Lord. Newankubadde nga tutaaguddwa. Though we've been torn, Newankubadde nga tufumitiddwa. though we've been smitten, Olunaku olwokubiri on the second day, alituwonya. he shall heal us. Olunaku olwokusatu On the third day, alituyimusa he shall raise us up n'atuleeta mu kubeerawo kwe. and bring us into his presence. Kanyongeremu ne supiidi mutegeere. Olunaku olwokusatu akola ki? Olunaku olwokubiri agambye He has said on the second day, nti agenda kuleeta revival. he shall revive us. Tubadde mu revival. We've been in revival. Ereeta ekyatambula. It's still moving on. Kati Katonda yasazeewo. God has decided. N'agamba ku lunaku He olwokusatu has said on the third day, abantu bange my people ababadde mu revival who have been in this revival, ngenda kubayimusa, I'm going to lift them up. ngenda I'm going to kubazzaawo. restore them. Bwe nnaamala okubayimusa After lifting them up, ate mbasitule I shall raise them up. mbateeke mu kubeerawo And kwange. they shall be before my presence. And we shall live in his sight. Era tujja kubeera mu kubeerawo kwe. Abaweereza Ministers, baweereza bannange bugambe fellow wangi, ministers, baweereza bannange. fellow ministers. Katonda agenda tuyimusa ku mulundi God ogwokusatu. is going to lift us up on the third time. Bannabbi Mukama agenda bayimusa. God is going to raise up prophets. Abasajja ba Katonda Mukama agenda bayimusa. Men of God, God is going to Ba lift you up. businessmen tuli mu mafuta ga mirundi esatu. Businessmen, we Katonda have got agenda people anointing. bayimusa. God is going to lift you up. Olunaku olwokusatu, On the third day, omulundi on ogwokusatu, the third time, God Katonda ayimusa abantu lifts up his be. people. Abafumbo The marrieds, Mukama agenda tuyimusa. God is going to lift us up. Abakyala The women, Mukama agenda tuyimusa. God is going to raise Miracle us up. Center. Miracle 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 Mukama Center. agenda tuyimusa nga God is bw'ata going to raise tuyimusangako. up more than ever before. Nze nja kibagamba. I will tell you, Obunnabbi bwammwe the prophets belong gamba to you. Mukama nnyimusa. Oh Lord, lift me up. Tubadde n'ebiwundu. We've been having wounds. Olunaku olusooka On the first day, obadde n'ekiwundu. you've been having a wound. Injuries, wounds, what? Tubadde balwadde. We've been sick. Tubadde wansi. We've been down. Tubadde ng'abaalekwa. We've been Tubadde forsaken. ng'abeerabirwa. Uganda yalinga eyeerabirwa. It's like Uganda had been forgotten. Afirika tulinga abeerabirwa. Africa had been Naye forgotten. Katonda waffe But our agambye God has said, nzize n'amafuta ag'emirundi esatu. I've come with a triple Ngenda anointing. kuyimusa buli mukazi na buli musajja abadde wansi. I'm going to lift up every man and woman that Gamba has been Mukama down. nnyimusa. Lord, lift me up. Gamba Mukama nnyimusa. Lord, lift me up. Nyimusa. Lift me up. Version ezimu zigamba I will restore you. And the other version says, Nja bazzaawo. Ngenda bazzaawo. I'll restore you. We are operating Tuli kutambira in amafuta. the anointing of Mu restoration. mafuta ag'okuzibwawo. Mama. Bameka abagala restoration. How many people desire Bameka abagala restoration? restoration. You desire restoration. Nsaba Katonda azzeewo buli kyonna ekyagenda. I pray that God shall restore all Nsaba that Katonda has gone. azzeewo buli sitaani kye yabba. I pray that God shall restore Nsaba all that Katonda has azzeewo gone. buli ekyagenda. May God restore all that Buli has gone. ekyabula. All that had Buli disappeared. ekyagaana All okutuukirira. that had failed to be Buli fulfilled. abantu kye babba. What people had stolen. Mukama May akizzeewo. the Lord Mu restore maanyi ag'emirundi esatu. in the trip Mu anointing. bunnabbi obw'emirundi In esatu. the trip of Mukama prophecy. zaawo. God restore. Zaawo amataka g'abakazi Restore n'abasajja. their land. Zaawo sente zaabwe zonna. Restore their money. Zonna ezaabula. All the money lost. Zaawo essanyu. Restore their Zaawo joy. emirembe. Restore peace. Zaawo amafuta. Restore the anointing. Zaawo favor. Restore the favor. Zaawo byonna. Restore everything. Zaawo obutuukirivu. Restore Mukama righteousness. zaawo. Oh Lord, Gamba restore. Mukama Oh zaawo. Lord, restore. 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 Gamba Mukama restore. Oh God, restore. Mukama azeewo. Azeewo essanyu. Let him restore the joy. Mukama azeewo emirembe. Let him restore peace.
Mukama azzeewo prosperity. Let him restore Mukama okulakulana. abeereko ky'azzaawo. Let God restore Kubanga something. tuli mu lunaku lwakusatu. Because we are in the third day. In just a short time, Mu kaseera katono nnyo he will restore us. ajja tuzaawo. Mu kaseera ki? Mu kaseera ki? Mu kaseera akatono ennyo. In a short time. Ngambye mu kaseera akatono In ennyo. a short time. Ngambye mu kaseera akatono ennyo. In a short Gamba time. kuliranye mu kiseera ekitono ennyo. Tell your neighbor in a short time. Si mwaka gujja, Not next year. si myaka egijja eyo mu Not in maaso, the coming years. naye mu kaseera akatono But in ennyo. a short Mu time. kaseera akatono ennyo. In a short Ngambye time. mu kaseera akatono ennyo. In a short Ngambye time. mu kaseera akatono ennyo. In a short Princess mu time. kaseera akatono In ennyo. a short Mu time. kaseera akatono ennyo. In a Mu short nnaku time. entono ennyo. In a few Mu days. kiseera ekitono ennyo. In a short time. Katonda agenda kuzzaawo byonna. God is going to restore everything. Ngambye Katonda agenda kuzzaawo byonna. God is going to restore everything. Namusooke wawadde obujulizi. Namusoke Amafuta agali mu kifo kino. the anointing that is in this place. Ngamukoledde ekyamagero. Did a miracle for her. Ngabirano Mukama yamukoledde ekyamagero. Ngabirano received a miracle. Amafuta agali mu kifo kino. The anointing in this Yabadde place. ampa obujulizi. He was testifying. Yakwata ebbaasa, in fact Mukama yamugamba. The Lord told him Yayita mu musumba. through the pastor. N'afuna okwolesebwa. He got a revelation. Mukama ng'amugamba. The Lord telling him, Twala ensigo eyo. take that seed. Eri omukazi oli. Yali alina gw'ayagala oggiwa. He wanted to give it to a particular person. Gye yabadde aŋŋamba. Yali alina ensigo ye gw'ayagala oggiwa. He wanted to give that seed to somebody. N'alaba omuntu ng'amugamba. But he saw Mukwolesebwa. somebody telling him in a vision. N'amugamba kwata emitwalo 10. He told him, get 100,000 shillings. Gitwalira omukazi oli. Take it to the other lady. Ng'amusongera ku nze. Pointing to that woman. N'afuna ekyamagero. And he received a miracle. Yampa emitwalo 10 ku Sande wedde. Last Sunday, he gave me Kyo 100,000 yabadde shillings. ampa obujulizi. Yesterday was testifying Katonda kyakoze mu bizinesi what God ze. has done in his business. Katonda kyakoze mu famire ye. What God has done in his family. N'agamba agenda kuwa obujulizi nti kino He said takirabangako. he's going to testify he has never Kati seen bwe it. tugamba nti tulagula, When we said I will prophesy, tulagulira mu mafuta. we prophesy in the Abamu anointing. ennaku yatukuba dda. Some of us are full of sorrow. Abamu embeera tuziruddemu. Some of us have stayed long in his situation. Bagamba binaatuuka bitya. You're saying, how will it happen? Binaabeerawo bitya. How will it happen? Naffe bwe twali. Well, also, like Omusajja you, yandagula wano. a man prophesied over me. Nagamba mukyala Mutebi. He said, Mrs. Mutebi, Ndaba Katonda I see God ng'abawadde amataka mu kibuga giving you Mutebi. land in Tebe. Ettaka And nga then I said, tupangisa land. While we are nga renting, tusula wali ku 66 we were staying there at nga 66. ne sente ezisasula omuzigo omukazi yazze eggulo limu tetunaba namusasula. Even the money to pay the landlord, we didn't have Naye it. ekyo tekigaana bunnabbi kutuukirira. But it doesn't stop the prophet from Ngambye being ekyo tekigaana fulfilled. bunnabbi It kutuukirira. doesn't stop the prophets from being Nange bw'oba fulfilled. oyagala Whether you like it oba toyagala or not, oba oweddemu amaanyi whether you've lost strength oba toweddeemu, or not, ngambye omulundi I've ogwokusatu said on the third time, Katonda agenda kuzzaawo byonna. God is going to restore Ate everything. amale And after which, akuleete mu kubeerawo He shall kwe. draw you to His presence. Gamba ayi Mukama, Oh Lord, restore me. nzizaawo. Restore me triple. Nzizaawo emirundi esatu. Restore my life. Zaawo Restore obulamu my bwange. spiritual life. Zaawo obulamu bwange obw'omwoyo. Triple. Emirundi esatu. Restore my physical life. Zaawo obulamu bwange obw'omubiri. Triple. Emirundi esatu. Restore my finances Zaawo status. ebyenfuna byange. Triple. Emirundi esatu. Restore my family. Zaawo famire yange. Triple. Emirundi esatu. Restore the joy. Zaawo essanyu. Triple. Emirundi esatu. Restore, Zaawo. restore our ministry. Zaawo obuweereza Restore bwaffe. our city. Zaawo ekibuga Restore kyaffe. our friends. Zaawo emikwano Restore. gyaffe. Kiki kyoyagala Mukama restore? What do you want the Lord to Yimuka restore unto Yimuka ku bigere byo you? Stand otandika on your okwogera. feet. Begin to mention Mu it. linnya lya Yesu. In the name of Bayibuli Jesus. egambye The Bible ku says lunaku on the olwokusatu third day, Esther Esther tandika okusaba. began to pray. Tandika okusaba. Saba nga obubaka bwadde bugamba. Begin to pray Mu according to linnya the lya message. Yesu. In the name of Bayibuli Jesus. egambye olunaku olwokusatu The Bible says on the third day, nga tekikkirizibwa it was unbelievable mu bwakabaka bw'e Buperusi
In the kingdom of nga Persia, tekikkirizibwa it wasn't accepted. muntu kuyingira mu lubiri A person to enter the palace nga kabaka tamulagidde. without the king Naye commanding. olunaku olwokusatu But on the third day, olunaku on the third day, Esita yasobola okuyingira Esther was able to enter awatayiringirikika. the place that was Katonda wange unaccepted. tuyambe, Oh God, help us. yamba omukazi oyo, Help that woman. yamba omwami oyo, Help that gentleman. yamba famire eyo, Help that family. bayambe Help them. bayingire Let them bwe enter batasobola where kuyingira they cannot enter. basobole okubotola Let them break through. mu linnya lya Yesu. In the name of Jesus. Bayingire mu bifo Let them eby'amaanyi, enter in powerful places. bayingire mu bifo Let byabwe, them enter in their places. bayingire mu bifo Let them enter mu places. linnya lya Yesu. In the name of Jesus. Mukama otugambye Lord, you've told us ku lunaku on the olwokusatu, third day, mu lunaku on olwokusatu the third day, Yesu ng'amaze ennaku ssatu after 3 days, nga talabikako, when Jesus wasn't spoken, ng'abuze ku maama we he was disappeared from the ne church, taata we and the father, nga tebamulaba, they couldn't see him. ne batambula buli wantu They yonna, walked everywhere. ne baggwamu amaanyi, They were discouraged. ne bakaaba They amaziga. cried. Naye olunaku But on the olwokusatu, third day, olunaku on olwokusatu the third day, baamusisinkana, they met him. baamusisinkana, They met him. They baamusisinkana, met him. baamusisinkana They met him. mu linnya lya Yesu. In the name of Jesus, Koola amafuta I call upon the aga anointing, divine connection, divine connection, divine connection divine connection eri abantu bano unto these mu people. In linnya lya the Yesu. name of Jesus. In the name of Jesus. Mulinnya lya Yesu. Mukama si lwa buyinza, Lord, not by might, Mukama si lwa not amaanyi, by power, naye olw'omwoyo w'Omukama. but by the Spirit of the Lord. Restore their finances, Zawe byenfuna byabwe. restore their finances Zawe byenfuna in byabwe. the name of Jesus. Mulinnya lya Yesu. Father, not by mighty, Si lwa maanyi, Father, not by power, si lwa maanyi. by the Spirit of the living God, Olw'omwoyo wa Mukama by Katonda the omulamu. Spirit of the living God, Olw'omwoyo wa Mukama by Katonda the omulamu. Spirit of the living God. Olw'omwoyo wa Mukama Katonda Father, we omulamu. bless your holy name. Mukama tuwe erinnya litukuvu Father, we omukisa. bless your holy name. Tuwe erinnya litukuvu omukisa. Father, we bless your holy name. Tuwe erinnya litukuvu We are omukisa. operating Tuli in kutambulira the triple mu anointing. mafuta g'emirundi esatu. Father, we are operating Taata tutambulira in a triple mu blessing. mukisa ogw'emirundi esatu. Father, Kitange we are tuli operating mu kutambulira in a triple mu restoration. mafuta ag'okuziba Restore buti. us double. Otuzzewo Restore us triple. emirundi In esatu. the name Mu of linnya Jesus. lya Yesu. Wano waliwo abantu. There are people in our midst Wali olina ssente. used to have money. Sigamba mu kukkiriza. I'm not saying it in Nga faith. wali olina ssente. Used to have money. Naye nga wenjogerera wano. But right now as I speak, Ssente zaagenda. the money is gone. Nawe tomanyi ngeri ki gye You zaagenda. don't know how that money went. Tomanyi ngeri ki ze zaagenda. You don't know how that money went. We are going to believe Tugenda kukkiriza the God Katonda who oyo works in the triple anointing akola amafuta g'emirundi to esatu. restore all your finances. Okuzzaawo ebyenfunawo Duka byonna. supidi, duka supidi. Just run speedily. Tosobola na kwerowooza okimanyi You ky'obadde don't have to oyitamu. think about it. You know what you're going In the through. name of Mu Jesus. linnya lya Yesu. Ng'ogamba nalina You ssente said I used to have money, naye ssente zangendako. but my money went. In the name of Jesus. Mu linnya lya Yesu. Father, we give you praise. Taata tukuwa ettendo, Father, we give you honor. tukuwa ekitiibwa, Father, we give you praise. tukuwa ettendo In taata. Jesus' Mu name. linnya lya Yesu. Duka wansi w'amafuta ga Just Katonda. run and eat that knowledge of the Wanika Lord. emikono gye eri Katonda. Lift up your hands unto the Lord. In the name of Jesus. Mu linnya lya Yesu. Ng'okimanyidde ddala. You know for sure Walinako ku ssente. you used to have money, Naye ssente tomanyi ngeri gye but you zaagenda. don't know how that money went. Tomanyi ssente gye zaagenda. You don't know how the money went. Wanika emikono gyo mu linnya lya Lift Yesu. up your hands in the name of Katonda wa Jesus. Ibulayimu, God of Abraham, Katonda wa Isaaka, God of Isaac, Katonda wa Yakobo, God of Jacob, Katonda wa Robert Kayanja, God of Robert Kayanja, eyatugambye who has told us titugenda kukolera going to operate mu mafuta ag'emirundi in esatu. the trip anointing. Nkoola amafuta ag'emirundi esatu. I call upon that trip anointing. Nkoola amafuta ag'emirundi esatu. I call upon that trip anointing. Nkoola amafuta ag'emirundi I esatu. call upon that trip anointing. Nkoola amafuta ag'emirundi I esatu. call upon that trip anointing. Leka gabagweko. Let it fall upon them. Mukama bwe banga baayonoona Lord, if they sinned, basonyiwe mu linnya lya Yesu. forgive them in the name of Bwe Jesus. banga baayonoonera mu ssente, They sinned within that money. nsaba obasonyiwe mu linnya lya I pray that Yesu. you forgive them in the name of Tukoola Jesus. amafuta. We call upon the anointing. Amafuta agalistowalinga The finances. anointing that restores finances. Financial restoration. Okuzibwa kw'oku
mu financial byenfuna restoration okuzibwawo mu byenfuna in their lives. mu bulamu bwabwe In the name of mu Jesus. linnya lya Yesu Financial restoration okuzibwawo mu byenfuna in their mu finances. byenfuna byabwe In the name of mu linnya Jesus. lya Yesu. Mukama nsaba ekisa kyo. Lord, I pray for your grace. Bazuule sente zaabwe. Let them discover their money. Bazuule sente zaabwe. Let them discover their money. Amafuta ga Katonda. The anointing of God. Amafuta ga Katonda. The anointing of Leka God. gayambe omukazi ono. Let it help this woman. Leka gayambe omukazi ono. Let it help this woman Azuule sente to ze. discover her money. Azuule sente To ze. discover her money. Gazuule sente ze. Let it discover her Zuula money. sente zo. Discover your money. Zuula sente zo. Discover your money. Zuula sente zo. Discover your money. Amafuta The anointing ag'emirundi esatu. of triple Leka anointing. gakuyambe. Let it help you. Zuula sente zo. Discover your money. Zuula sente zo. Discover your Buli money. eyazibba Whoever stole it, zikomewo mu bulamu let bwo. it come back to your Zuula life. sente zo. Discover your Zuula money. sente zo. Discover your money. Zuula sente za Discover bizinesi your zo. money for the Zuula, business. zuula, zuula. Discover it. Zuula sente zo. Discover your In the money. name of Mu Jesus. linnya lya Yesu. Mwalina sente. Used to have money. Mwalina sente. Used to have money. Mwalina sente. Used to have money. Nziwulira mwalina I sente. feel it. You have Buli money. omu ng'abalaba mulina sente. Every person used Naye to. wenjogerera But wano. right now as I speak. Wenjogerera wano. Right now as I speak. Wenjogerera wano. Right now as I speak. Temukyazirabako. You no longer see that money. Father, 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 in the name of Jesus, mu linnya lya Yesu. restore Zaawo their finances ebyenfuna byabwe 3 times. emirundi esatu. 3 times. Emirundi esatu. 3 times. Emirundi esatu. In the name of Mu Jesus. linnya lya Yesu. My God, my Father, Kitange era Katonda our wange. God, our Savior, Katonda affera our omulokozi God, waffe. our Savior, Katonda affera omulokozi restore waffe. finances Zaawo ebyenfuna in this family. mu famire eno. Restore Zaawo finances ebyenfuna in their family. mu famire Mu yaabwe. linnya lya Yesu, In the name of Jesus, nsaba amafuta gano I pray this anointing ogende nago that you may go with it. gagwende ku mwami wo. Let it fall upon your Buli husband. kintu kyonna Everything kye mwajjanga mu ssente that you used to Ne get money kigenda. from, and it went. kikomewo mu linnya lya Let it Yesu. be restored. Restore their finances. Zaawo ebyenfuna Restore byabwe. their Zaawo finances. ebyenfuna byabwe. Restore their Zaawo finances. ebyenfuna byabwe. Restore their Zaawo finances. ebyenfuna byabwe. Triple. Emirundi esatu. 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 Triple. Emirundi Wanika esatu. emikono gyo. Lift up your hands. Oba nkutteko Whether I've touched you oba sikutteeko, or not, Katonda asobola okukwatako. God is able to touch you. Triple. Emirundi esatu. Triple restoration. Okuzibwa kwa mirundi Triple esatu. restoration. Okuzibwa kwa mirundi esatu. Triple restoration. Okuzibwa kwa mirundi esatu. Triple restoration. Okuzibwa kwa mirundi In the esatu. name of Jesus. Linnya lya Yesu. Triple. Emirundi esatu. Triple. Mirundi esatu. Triple. Mirundi esatu. Triple restoration. Okuzibwa kwa mirundi Triple esatu. restoration. Okuzibwa kwa mirundi Triple esatu. restoration. Okuzibwa kwa mirundi Emirundi esatu. esatu. Triple restoration. Emirundi esatu. Triple Sente restoration. zo zikomewo. Let your money be Wanika restored. emikono gyo. Lift up your hands. In the name of Mu Jesus. linnya lya Yesu. In the name of Jesus. Mu linnya lya Yesu. Triple restoration. Okuzibwa kwa mirundi esatu. Triple. Emirundi esatu. Triple restoration. Emirundi esatu. Emirundi esatu. Emirundi esatu. Sente zikomewo mu baana bo. Let money come back to your children. Sente zikomewo mu famire yo. Let money come back to your family. Zikomewo. Let it come back. Zikomewo. Let it come back. N'ennyumba yammwe gwe. And let your house be N'amafuta accomplished agali triple. by the triple Triple. anointing. Triple anointing. Triple. Mirundi esatu. Triple. Mirundi esatu. Triple. Mirundi esatu. Triple. Mirundi esatu. Heavenly Father. Kitango w'omu ggulu. Triple. Mirundi esatu. Triple. Mirundi esatu. Triple. Mirundi esatu. Triple. Mirundi esatu. Triple. Emirundi esatu. Triple. Mirundi esatu. Triple. Mirundi esatu. Emirundi esatu. Triple. Sente zonna All the money. gye zaabulira Wherever it went. okuyita mu Through witchcraft. okuyita mu ddogo. Ezizo zagenda through witchcraft. Your money went through witchcraft. Ezizo zagenda Your money went through okuyita mu ddogo. witchcraft. Mukama zikomyewo. Let the Lord restore. Mukama Lord zikomyewo restore mu bulamu in bwe. his life. Emirundi esatu. Triple. Emirundi esatu. Triple. Wanika emikono gyo gamba ayi Mukama. Lift up your hands and say, Lord, Ayi Mukama. oh Lord, Ayi Mukama. oh Lord, Nkowoola sente zange. I call my money. Yonna gye zaagenda Wherever it went, zikomewo mu bulamu let bwange. it come back to my life. Zikomewo mu bulamu Let bwange. it come back to my life. Emirundi esatu. In a triple portion. Emirundi esatu. Triple. Emirundi esatu. Triple. In Jesus' name. Olinnya lya Kubira Yesu. Katonda mu ngalo Let's give ez'amaanyi. God a mighty hand Kubira clap. Katonda mu ngalo Let's ez'amaanyi. give God a mighty hand clap. Kubira Katonda mu ngalo Let's ez'amaanyi. give God a mighty hand clap. Hallelujah. Amina. Waliwo wano abantu. There are some people here. Waliwo ekintu kyakubulwako.
You lost something. oba mwana Maybe a child oba mmotoka or a car. nga yakubulako You lost it. ne bwe twogerera wano togirabanga. Even right now, you've never seen it. Amafuta aga discovering The anointing that discovers. jangu mu maaso Come in ng'olina front. ekintu in reality nga kyakubulako Mubuli war, there's something that you oba lost. bazadde bakubulako Maybe you lost maybe your parents. oba omuntu yenna yakubulako. Maybe you lost somebody. Duka mu mafuta ga Katonda. Just come. In the name of Jesus. Mu linnya lya Yesu. In the name of Mu Jesus. linnya lya Yesu. You lost something. Olina ekyakubulako. Waliwo kyekyagenda. Something left you. Duka buddusi twagala Just kumaliriza. want to wind up. Apart from finances. Okugyako ku by'essente. Apart from finances. Ng'oggyeko eby'essente. Nga emmotoka yo yakubulako. Maybe it's a car. Bazadde bo bakubulako. Maybe it's your parents. Ekyapa kyo kyakubulako. Maybe your title deed got lost. Waliwo omuntu yabulwa ekyapa. Somebody you lost your title. You lost any document. Olina ekiwandiiko Waliwo ekyakubulako. ekiwandiiko ekyakubulako. Omuntu There is oli wano something you lost. nga waliwo document yakubulako. There is a document you lost. Ng'oginoonyezza okumala ekiseera naye nga yabula. You've searched for it for a long time, but you've not found Under the it. triple anointing, Wansoma after emirundi you are esatu. going to discover it. Ogenda kizuula. You are going to discover it. Ogenda kizuula. Wanika emikono gyo mu linnya lya Lift up Yesu. your hands in the name of Jesus. Heavenly Father, Kitango w'omuggulu. we give you praise. Tukuwe ettendo. We give you honor. Tukuwe ekitiibwa. We give you praise, King of glory. Tukuwe ettendo kabaka w'ekitiibwa. Tuwaayo abaddu bo. We present before your servant. Tuwaayo abazaana bo. We bring before your mates. Waliwo ebintu ebyababulako. There are things that they lost. Ebyapa byabwe They ebyababulako. lost their title deeds. Emmotoka zaabwe They ezababulako. lost their cars. Waliwo property zaabwe They ezababulako. lost some property. Tukowoola ekisa kyo. We call upon your grace. Tukowoola ekisa kyo. We call upon your grace. Kibagweko mu linnya lya We Yesu. call upon them in the name of Kibagweko mu linnya lya Let it Yesu. fall upon them in the name of Jesus. Kimugweko mu linnya lya Let it fall Yesu. upon him in the name of Jesus. Kikugweko mu linnya Let lya it fall Yesu. upon you in the name of Jesus. Ettaka lyo likomewo. Let your land come back. Ettaka lyo likomewo mu Let mikono your gyo. land come back to In your the hand. name of In Jesus. the name of Jesus. In the name of Mu linnya lya Jesus. Yesu. In the name Mu of linnya Jesus. lya Yesu. In the name of Mu Jesus. linnya lya Yesu. In the name of Mu Jesus. linnya lya Yesu. Under the anointing of the Holy Ghost. Wansi w'amafuta g'omwoyo mutukuvu. Under the anointing of the Holy Ghost. Wansi w'amafuta g'omwoyo mutukuvu. Yeah. In the name of Jesus. Mu linnya lya Yesu. In the name of Mu Jesus. linnya lya Yesu. By the anointing of the Holy Ghost. Olw'amafuta g'omwoyo mutukuvu. By the triple anointing. Olw'amafuta g'emirundi esatu. By the triple anointing. Olw'amafuta g'emirundi By esatu. the triple anointing. Olw'amafuta g'emirundi esatu. Discover it. Discover. Kizuule. Discover, mama. Discover it. Kizuule mama. Nkiragira kikomewo mu I bulamu bwo. command it to come back to your life. Nkiragira kitambule. I command it to walk. Kikomewo mu bulamu To bwo. come back to your life. Mu linnya lya Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Linnya lya Yesu. Lydia, come and help this lady. Roshakatarabababa. Shitarabababa. Jarabababa zakataya mama. Yes, in the name of Jesus. Mu linnya lya Yesu. In the name of Mu Jesus. linnya lya Yesu. Discover your documents. Ekiwandiiko ko kizuule. Discover your documents. Bizuule ebiwandiiko byo. Discover your seats. Ebintu byo bizuule. Discover. Bizuule. Discover it in the name of Jesus. Kizuule mu linnya lya Yesu. Discover it in the name of Jesus. Kizuule mu linnya lya Yesu. Discover it in the name of Jesus. Kizuule mu linnya lya Yesu. Discover it in the name of Jesus. Kizuule mu linnya lya Yesu. Kizuule. Discovery. Mukazi gwe kizuule. Woman discoveries. Mukazi gwe Woman leka kizuulwe. discoveries. Katonda wa namba 3. The God of number 3. Amafuta ag'emirundi esatu The triple anointing. leka gakugweko. Let it fall upon you. Gagwe ku bulamu bwo. Let it fall upon your life. Gakwe ku bulamu bwo. Let it fall upon your life. wabeerewo triple restoration. Let there be triple Triple restoration. restoration. Okuziba Eri obulamu bwo bwonna. unto your entire Eri life. obulamu bwo bwonna. Unto your entire life. Eri obulamu bwo bwonna. Unto your entire life. In the name of Mu Jesus. linnya lya Yesu. Restore. Restoration. Restoration. Okuzibwawo. Restoration. Okuzibwawo. Wanika emikono gyo. Lift up your hands. Gamba ayi Mukama. Say, oh Namwe Lord. abatuddeyo gamba ayi Mukama. Say, oh Lord, Buli ekyagenda whatever left me nga kyali kyange. that belonged to me, Nsaba amafuta I pray for the anointing. ag'emirundi esatu Triple anointing. gakikomyewo To bring it back mu bulamu bwange. to my life. In the name of Mu Jesus. linnya lya Yesu. In the name of Mu Jesus. linnya lya Yesu. Buli mukyalo omufumbo Every married woman ng'omwami we yagenda.
your husband left you, togenda kujja, you will not come ogenda up from, kukwata ku lubuto, but touch your genda school. kusabira wooli. I'm going to pray from wherever you are. Okimanyi ng'omwami wo yagenda, You know that your husband left. ng'okimanyi omwami wo You know yagenda, that your husband left you. ng'otuddeyo mu kibiina kukwata As you mukwasi ku sit in the lubuto, congregation, touch your teweetaaga kujja mu maaso. You don't have to come in front. Amafuta ga restoration, The anointing of restoration. amafuta agazzaawo, The anointing that restores. gagenda kuleeta omwami wo, It is going to bring back your husband. gagenda kutambuza omwami It's wo going to wonna cause your waali, husband to move wherever he is. akomewo mu bulamu bwo mu linnya lya Come Yesu. back into your life in the name Katonda wa of Jesus. Ibulayimu, God of Abraham, Katonda wa Isaaka, God of Isaac, Katonda eyatusuubizza the God that has promised us tugenda kuweereza mu mafuta ag'emirundi esatu that we operate in the triple anointing wansi w'omukono gwo ogw'amaanyi. under your strong hand. Tulagira buli musajja We command every man eyalekawo mukyala who we left their wife n'agenda, and went. tulagira omusajja oyo We command that man akomewo mu bulamu bwe mu to linnya come lya back to Yesu. our life in the name of Jesus. Leka azuule omwami we, Let her discover her husband. leka azuule omwami we, Let her discover her leka husband. azuule omwami we. Let her discover her husband. Omwami we akomewo, Let her husband come back. omwami we akomewo mu bulamu Let bwe, your husband come back into your life. asisinkane omwami we, Let her meet her husband. leka basisinkane nate Let them meet again nga Mariyamu as Mary ne Joseph and Joseph bwe basisinkana Yesu nate. met with Jesus again. Leka omwami n'omukyala oyo Let the husband and wife basisinkane meet again mu linnya lya in Yesu. the name of Kubira Jesus. Katonda mu ngalo Let's give ez'amaanyi, God a mighty hand kubira clap. Katonda mu ngalo Let's give ez'amaanyi, God a mighty hand clap. kubira Katonda mu ngalo Let's give God a ez'amaanyi. mighty hand clap. Mweddireyo. You may go back. We are still under the anointing of the triple anointing. Tukyali mafuta g'emirundi esatu. Wano waliwo abantu There are people in our midst. obadde okkiriza, You've been, obadde oyagala okugula emmotoka, you like to buy a car. oyagala okugula emmotoka, You like to buy a car. naye nga waliwo ekisibye, But there is something hindering. waliwo ekigaanye. There is something hindering. Sigamba mu kukkiriza I'm not saying it in faith. nga Saara oyakkiriza bukkiriza, Not in faith. naye waliwo abantu ng'okimanyidde ddala, But there are people you know it for sure. obadde ogezaako You've been trying, naye n'olaba nga kigaanye. but it has failed. Jangu Katonda akusisinkane. Come and let God meet you. Kaamu Jangu Katonda mu linnya akusikane. lya Yesu. In the name of Jesus. Buli kye twogera wano Everything we speak here, tuba tuluŋŋamiziddwa Mwoyo Mutukuvu. we are led by the Holy Spirit. Tetubyogera ku lwaffe. We don't speak on our own. Mukama aba alina ky'ayagala okukola. God desires to do something. In the name of Jesus. Mu linnya lya Yesu. Abamu bayinza okuba bagikusuubiza. Maybe somebody promised, Waliwo eyagamba njagala kukugulira mmotoka, somebody said, I would like to buy a car for naye ne you. wabeerawo ebyaliwo. But something's happened. That was the first time. Ekyo gwe mulundi ogusooka. That was the second time. Omulundi ogwokubiri. We are in the third time. Tuli mu mulundi gwakusatu. Wanika emikono gy'omuntu ali Lift bw'ati. up your hands, such a person. Katonda wa Ibulayimu, God of Abraham, Katonda wa Isaaka, God of Isaac, Omwoyo Omutukuvu the Holy Spirit. ye gwa kibikkula It is you who reveals it. nga bwe wakibikkulira Ngabirano. As you revealed it to Ngabirano, Mukama na bano kibabikkulire Lord, reveal it to them. mu linnya lya Yesu In the Kristo name of Omunnazaaleesi. Jesus Christ of Nazareth. Amafuta ag'emirundi esatu, The triple anointing. amafuta ag'emirundi esatu The triple anointing agatambula mu Uganda that is moving in Uganda. galeete emmotoka mu bulamu bwo Let mukazi it gwe, bring cars in your life. oba bagiggulira Whether they buy it for you, oba bagikuwa buwi whether they give it to you, oba ogigula. whether you buy it. Ndagira emmotoka ejje mu bulamu bwo, I command a car into your life. bulibeera obujulizi It will be a ti testimony mu mafuta ag'emirundi esatu that in the triple anointing, Mukama yandeetera the emmotoka. Lord brought me a car. Ndagira emmotoka yo I command your car etandika okutambula to start moving, ejje mu bulamu bwo come into your life. mu linnya lya Yesu. In the name of Jesus. Mukama si lw'amaanyi, Lord, not by power, Mukama si lwa buyinza, not by might, naye olw'amafuta but by the anointing. ag'emirundi esatu. The triple anointing, Amafuta the anointing gazuule emmotoka yo that musajja will gwe, cover your car. musajja gwe amafuta ag'emirundi esatu. Let the triple anointing, Leka galeete emmotoka yo, let it bring your car. leka gazuule emmotoka yo Let weeri. it discover where your car is. Emmotoka eyo ejje mu bulamu bwo, Let that car come into your life. emmotoka ya muzeeyi. That car, Mosai's car, Wulira here, wansi w'amafuta ga Katonda, under the anointing of God, tandika okujja mu bulamu bwe, begin to come to his life. tandika okutambula Start to move. ojje mu bulamu bwe Come into his life. mu linnya lya In Yesu. the name of Jesus. Kubira Katonda mu ngalo Let's give ez'amaanyi, God a hand clap. kubira Katonda mu ngalo Let's ez'amaanyi. give God a mighty hand clap. In the name of Mu Jesus. linnya lya Yesu.
Manika emikono gyo gamba ayi Mukama. Lift up your hands and say, oh Lord, Buli ekyabula, whatever I lost, buli kye nafiirwa, whatever I lost, buli ekyambulako, whatever got lost from me, ndagira kikomewo mu bulamu I bwange. command it to come back into my Wansi life. w'amafuta Under the anointing, ag'emirundi esatu the trip mu anointing, linnya lya Yesu. in the name of Kubira Jesus. Katonda mu ngalo Let's give ez'amaanyi. God a mighty hand Kubira clap. Katonda mu ngalo Let's give ez'amaanyi. God a mighty hand clap. Hallelujah. Amina.